All right, again, it's your boy, the number one music analyst in Uganda, Yeko, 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 lila. Mugamba mchaba ntubangi ngwike wedenga we nabasubizo kukoma wu nechitundu chafe echeo kuna kulambwa salongo sema kula Herman Basudde nchitukiliza. Ngate tunagenda wala tewela bilo kusubscribinga uklikinga on the bell notification ovede asoka okumanya buli chetuba tutadeyo tewela bilo kusharinga kubole mkotugu ogwa social media, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp groups zozo na nebano babede echitundu kubola mo bono wiki wede tuwako manga Herman Basudde ayabuli dechivina echalo kwata jita singers ngagenze owo mwami Kasajja okweyazika ebyuma ne Kasajja kyatagaana. Kasajja yawa Herman Basudde ebyuma nagenda natandika Kabulanda Professional Singers n'abaana bali be nakugamba mu kitundu kyaffe ekyokusatu ddayo tuwulirize bulungi wabula Kasozi yakola atya. Mu kitundu kyaffe ekyokusatu twakoma nga tukulaga nti Kasozi ng'amaze okutegeera nti Semakula Herman Basudde agenda ate nga yali akimanyidde ddala bulungi nti ekibiina omutali Basudde mu budde obwo kyali tekiba kibiina. Yalwandiika bukubirire olutambi lwe bayita mmere kipapula abazze nga banfollowinga obulungi n'abawako ku mboozi ya mmere kipapula mwe yaddira ekigogo n'akiggyamu omulambo. Ng'amaze okuwandiika teepu eyo yagitwalira omukulu Kasajja n'amugamba nti teepu eno ngikuweeredde ku bwereere nze nkusaba ekintu kimu okkirizise Herman Basudde agende nange. Mwami Kasajja yatakula omutwe nga nti alaba ofa ategaanika biki ebyaddirira nze yekola the number one music analyst katugende mu maaso. Omwami Kasajja yayita bukubirire Herman Basudde n'amugamba nti mbadde nsaba ogende ne Kasozi mu Kabulanda Professional Singers. Basudde yatunuulira omusajja enkaliriza nga tamumala nga nti ekyali kimujje mu lukwata kukolera wamu na Kasozi ate ssaawa y'emu omusajja mumusibako nti genda naye. Herman Basudde yakomba kwerima n'akuba emmeza n'amugamba nti mukama wange tekisoboka omusajja gw'ongamba okugenda naye yeyanziba nga n'ekinzirusizza butaddamu kukola naye. Omwami Kasajja yagamba Herman Basudde nti then mpe ebyuma byange bw'oba ogaanye okukkiriza kano akantu akatono ke nkusaba kitegeeza togenda kuba mwangu owakukolagana naye. Herman Basudde mu kusoberwa mu butalina kyakukola yakkiriza n'agenda ne Kasozi Livingstone muyite iselulungi ne batandika okukola bonna nate mu Kabulanda Professional Singers. Kabulanda yafuuka ekirala, Kabulanda yafuuka ekibiina ekisinga amaanyi mu ggwanga era wakati w'omwaka 1994 abakulu bombiriri Herman Basudde ne Livingstone Kasozi ng'ogasseeko eyali chairman w'abayimbi ba Kadonka mu budde obwo omwami Lord Fred Ssebatta n'omukulu omugave Ndugwa abagoberera obulungi Art Industry Ndugwa mu mumanyi omugave Ndugwa bafuna olugendo lw'okugenda e German okukola. Herman Basudde bw'amanya nti bafunye olugendo lw'okugenda ejjama n'okuyimba yasalawo agukozese ng'omukisa okwegulira ebyuma ebibye eby'obwannannyini. Herman Basudde yagenda n'agula dollars n'avungisa sente n'aziteeka mu dollars n'azikwasa omwami Livingstone Kasozi eyali omugezi omuyivu yaba akola buli kimu. Ku kyaddoola kino omukulu Lord Fred Ssebatta yakinkakasiriza ddala bulungi Lord Fred Ssebatta nti omukulu Herman Basudde yamulaba ng'avungisa dollars.
Bwe batuuka e Germany, Kasozi olw'okuba yali omusajja omuyivu amanyi oluzungu okusinga ku Herman Basudde, buli kintu Basudde gwe yakikwasa akigule. Bwe baakomawo mu ggwanga, Herman Basudde yawa Livingstone Kasozi essente ez'okukiryalinga omusolo gwa gavumenti, ebyuma bijje bitandike okukola. Livingstone Kasozi ng'amaze okufuna ebyuma ng'amaze okukiryalinga omusolo, kiki ekyaddako? Amanya bampita ye Korea the number one music analyst, tugende maaso. Livingstone Kasozi ng'amaze okufuna ebyuma, yasalawo abyeze addeyo atandikewo ekibiina kye bupya. Era bw'atyo bwe yakola, bwe yamala okufuna ebyuma olw'okuba byali mmannyage, yagenda n'atandikawo buto ekibiina kye n'akituuma Lukwata Advance. Ku luno biki ebyaddirira? Olutalo kafungula nkete lweyongera wakati w'ababiri bano. Semakula Herman Basudde yaluma obujiji n'enkulabira olutalo lw'ebigambo mu nnyimba. Mwe abalowooza nti entalo z'omu music zitandikidde ku mulembe gwa Bobi Wine Chameleon Bebe Cool, mulimba era muli bakyamu. Entalo zaava dda, lwakuba ez'edda zaali educative, ng'abasajja ne bwe bayomba bafuba ate gwe omuwuliriza obeeko ky'ofunamu. Herman Basudde yakwatirawo eppeni n'awandiika oluyimba Abankuseere. Ku luyimba Abankuseere, Herman Basudde yagattako ekiryo n'omuwafu. Mu luyimba ekiryo n'omuwafu yawunzika akomekkereza ng'agamba nti, mbatunuulidde wabula amadda ate akyuse, ndi mwatula erinnya. Wano Livingstone Kasozi teyalinda kumwatula linnya, n'akomawo n'oluyimba Akazimba Mulumuli. Oluyimba Akazimba Mulumuli olwalimu ebivumo lwatanula nnyo Herman Basudde, kubanga lwalimu ebivumo ebipyatuku ku luguudo. Herman Basudde ng'amaze okuwuliriza oluyimba luno yadduka misindi ewa chairman w'abayimbi ba Kadongkamu Obuddo bw'omukulu Lord Fred Sebata, n'amugamba nti wawulidde mukwano gwo kye yankoze, naye mugambe nange peni njikute. Herman Basudde yalwana nno n'oluyimba Akazimba Mulumuli, era ky'ovaolaba abasinga temwakawulira. Mu mwaka 1996 omwami Livingstone Kasozi yezuula ng'alina obulwadde obwa mukenenya buyite siriimu. Herman Basudde ng'amaze okukizuula nti munne mulwadde, yawandiika oluyimba lwe bayita Ugwanga Ki, abasinga lwe muyita Taso. Kasozi bwe yawuliriza oluyimba luno yalowooza nti lwali lukoona ye. Herman Basudde ku luyimba olwo yayongerako oluyimba Byenda Bye, mwe yateekera paati egamba nti, bwe baakimanya nti okusoma kwatulema ab'emitwe emibanguleko bonna ne bakuŋŋaana, nga akujjukiza ekyali Germany okumubbako ebyuma bye. Mu luyimba olwo yagattako kapaati akagamba nti balala balinze kyagendera mu keesi anti abuze kyatwala ate omufu omubanja kiki. Livingstone Kasozi bwe yalaba kisusse naye gita n'agikwata n'akuba oluyimba lwe bayita Kabaliga. Herman Basudde ng'enkola ye bweri bwe yawuliriza oluyimba lwa Kabaliga, yadduka misinde ewa pulezidenti w'abayimbi ba Kadongkamu Obuddo obwo omukulu Lord Fred Sebata, neyeekubira enduulu. Sebata yayita Livingstone Kasozi n'amuwooyawooya, era teepu yonna ne bagyokya. Livingstone Kasozi
ng'embeere mususseeko obulwadde bunyinyikidde takyalina ssente ebyuma yabitunda ekibiina kyagwa eyasalawo adde e Masaka ekya Bogo mu Buddu eri Livingstone Kasozi nga ali e Kyabogo mu Buddu omwami Festo Kasajja n'omukulu HK Muite Hassan Kasule basalawo bamunone akomewe Kampala addemu akola afune kasente akejjanjaba ng'abagezigezi we baba bakimanya nti Kasozi abantu bamwerabidde oba kiyita omuyimbi agudde si kyangu omuyimbi agudde ate kudda ku maapu bayiyaki okumuzza ku maapu nze yeekole ate weerabye okusubscribinga okulikinga video eno okuklikinga on the bell notification obeera asooka okumanya n'okusharingako ne banno ku WhatsApp Facebook Instagram ne Twitter amanya bampita yeekolera the number one music analyst in Uganda tugende maso abakulu bano kye baayiiya okuzza Livingstone Kasozi enguru baagira n'awandiika oluyimba lwe bayita bwe ndiba nfudde mu luyimba bwe ndiba nfudde Livingstone Kasozi yalinga akola ekiraamo akurutepo eyo yennyini bagatako oluyimba komawo onyambi abasinga rebaita nareiso mu byafaayo byakadonka mu kigambibwa nti eno ye tepu eyasinga okutunda weewaawo Livingstone Kasozi teyagifuna mu ssente kuba yagiwa banne bana ababiri abaamujja mu kyalo ng'ekirabo ky'okumujja mu kyalo eky'okumuzza engulu n'ekyokumulabirira mu mwaka gwe gumu twainawo ekibiina kye bayita Pride Production ekyali kikulirwa abakulu bakayimbira drama actors okuli Charles James Senkoboge siasa eyali agala okwesimba okuwa president mu mwaka gwa bbiri gumu omwami Andrew Benon Kibuka moyete Dube Sempata ne Aloysius Matovu Ejoy ow'ebitontome abakulu bano omwami Livingstone Kasozi yabatuukirira n'abasaba bamukolereyo ekivvulu naye addemu afune ku ssente naye addemu okweyagala addemu okulabirira abaana be ababiri Diana ne Regan abakulu bano kye baakola batuukirira omwami mukwano gwabwe mpanfe Prince Paul Jobu Kafelo Maniga Njegere the golden boy of Africa ne bamubuuliramu ensonga era ng'ekivvulu basalawo bakiteeke nakivubo ekivvulu mu kubeera nga kirina kuba nakivubo omwami Paul Kafelo yabagamba nti tetuyina ngeri yakola mu kivvulu kino nga tekuli linnya Basudde tetusobola kujjuza kifo ekyo kubajjukira nakugamba nti Herman Basudde ye muyimbi ate abonaabonako nabo upcoming ye muyimbi eyabeera nnamba emu okuva lwe yayingira ekisaawe ky'okuyimba paka lwe yakivaamu kakati omwami Kafelo yagezaako kibalaga nti Herman Basudde bwe tumuteeka mu kivvulu kino lwe kigenda okufuna abantu ekisaawe kijjule abakulu bakayimbira drama actors basalawo balumbe Herman Basudde gye yali akoledde mu bitundu by'e Masaka mu Buddo obwo bagende bamuyiteremu ensonga ate weerabira nti Herman Basudde ye yali omulabe wa Livingstone Kasozi nnamba emu ng'era ne Kasozi ye mulabe wa Herman Basudde nnamba emu nze yeekole atugende maaso abakulu olwatuuka ku Herman Basudde ne bamala okweyaniriza bulungi n'akacayi ne bakanywa baatandika okumubuulira ekyali kyebatutte Herman Basudde ng'amaze okuwuliriza ekigambo ebyo byonna byonna yabagamba nti tekigenda kusoboka omusajja gwe muŋŋamba okukolera ekivvulu tuyambe yanvuma yanziba ate nanangira obutasoma
nanangira nti ne waffe tuva mu kika kyavu kakati atava mu kike kyavu ayamba atya omwana w'abaami. Abakulu bano basobola okuwoya woya Herman Basudde ne bamugamba munnange munno mulwadde musonyiwe bw'ota musonyira mweno mbeera ya bulwadde osuubira kumusonyiwa ng'afudde. Herman Basudde yawuliriza abakulu bano kye baali boogerako era bw'atyo nakkiriza okwetaba mu kivvulu ekigenda okusondela Livingstone Kasozi Sente kiyite muno mukabi. Omukulu Charles James Nkobuge Siesa agamba nti bwe baali bave Masaka basalawo bagule teepu eyogerwako eyakazimba mu lumuli Basudde gy'agamba nti oluyimba lwamuvuma ne baluteeka mu mmotoka ne bajja nga baluwuliriza wabuleera ayongerako n'agamba nti singa baakimanyanga bamaze okuwuliriza ku luyimba luno nga tebannalumba musajja tebaali mulumbidde ddala kubanga mu luyimba mwalimu ebivumo ebitagambika. Enteekateeka z'ekivvulu zaagenda mu maaso era ekivvulu kyafuna abantu bw'atyo Livingstone Kasozi n'addamu okufuna ku ssente. Era mu teepu ye yaddaku Dunia Weraba ayina we yagambira nti kati nze ntunula ku mamotoka gye njagala gye nkwata ati n'ennyola ye singa mbaddemu n'amaanyi emmotoka yali azifunye n'atuuka n'okugamba nti kati mbalibwa mu bagagga bannange sitoma nfunye siringi naye zinga sizaaki ennyo zino zenfunidde mu bulwadde. Omukwano gwabwe gweyongera maaso nga bali basatu Herman Basudde, Paul Kafeero ne Livingstone Kasozi era kyeyongera okulaga nti bbanga ababiri bano lye baamala nga beewalana buli omu yali asubwa munne. Herman Basudde ne Livingstone Kasozi ne Kafeero beeyongera okukola ebivvulu wabula Kasozi nga ssente ze bamufuuyira ku siteegi zisinga ndowooza ezinaava mu kivvulu ekiramba kubanga buli muntu yamuwanga ssente. Mu luyimba Dunia Weraba bwe yali yeebaza abantu abamuyambye bwe yatuuka ku linnya Herman Basudde eyagamba Basudde nkwebaziza n'enkatagga kino mu kitwali n'ewammwe nti empalana n'obusungu tebiyamba okuggyako okuyamba bannammwe ababeera nga batuuse mu buzibu ng'obwo. Ng'omukwano gunyinyitidde Livingstone Kasozi amaanyi geeyongera okumuggwa era Livingstone Kasozi mu mwaka 1997 ng'ennaku z'omwezi 17 obulamu bw'ensi eno yabuviira mu bufunze yassa omukka gwe ogw'enkomerero. Mu bantu abaasinga okukaabira Kasozi yali Herman Basudde akatambi nnyenda kabateera kaawo. Yakaaba nnyo n'agamba nti munywanyi tubadde tutereezezza ebyasoba naye ate laba bongenzeeko. Mu kuziika Kasozi, pulezidenti w'abayimbi ba Kadonka mu budde obwo omwami Lord Fred Ssebatta yagamba Herman Basudde nti gwe kyakulabirako ekirungi kumpalana mu bayimbi nkusaba okoleyo oluyimba olugatta abayimbi. Herman Basudde yakola oluyimba lwe bayita abayimbi mweyagambira ebigambo bino nti Fred bw'owulira nti kati mbola oyanguwa kuno olya mu ttama n'omboggolera nti kati obula yogera ebyakutumwa yamugamba nti wannondobamu mu maziga nga tukaabira ono Kasozi n'oyogera nnyo nti nkufunye nange saagaana
naye nga ndi musajja mukulu wantuma ebigambo bibiri neetegese nango bikola ninze ente yange jjukira ali amusuubizza ekirabo kya nte. Erije Lugwera yawunzika agamba nti ekyokulabirako ye kasozi, kasozi oyo yazza watweyozezza obuziro era enfaye anneetunyumira era teya kukuluma. Bwatyo Semakula Herman Basudde n'abeera musanyufu olw'oli okufa nga baddiŋŋanye. Amanya bampita yeko yeko yekolera the number one music analyst bichi ebya dirira mwirinde mu kitundu kyaffe ekyokutaano kobulambwa Herman Basudde. Tusisinkane tewerabire okusubscribinga okclicking on the bell notification okusharinga ku ne banno n'okulikinga n'okukomentinga. Nze yeekolera tusisinkane mu kitundu kyaffe ekyokutaano. Ekitundu kino mbadde nkituumye olutalo lwa Herman Basudde ne Livingstone ikasozi katukomewo.